atenderezwa gulumizwe o kitaffe etonda ne mama namugereka abango bwangwa mu bwangere bwabo ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi eddembe mbasindikira eddembe mbakombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwa kasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbitibi yamu ebyenjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbitibi yamu ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ni yawa weru katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengere dori wa dembe okubuza omutima go okutakanya na bigambo byogenda okubera nga owuliriza so obisule muguruka awo yonga yona obulamu obwo bikozesa okubera nga ozukusa amazima agatudem atuna okubera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Saul nsaba nga tukole ekikowe ekya bulijjo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu ngofulumya ekizikiza era mu nnyindo yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu buli w'okwata ku mutima gwo n'owuliriza enkuba yagwo buli lunaku eddakiika kkumi kiba kitegeeza nti oba otambulidde mbwetengeredde w'otambulira mbwetengeredde kiba kitegeeza nti oba otandise okuwuliriza entunnunsi za Katonda ensonga lwaki bakugamba mu byawandiikibwa nti yimirira mbwetengeredde omanye nti yenze Katonda buli wodda mukadde akakakati nga tolina birowoozo ng'eggorogoosaayo oba kye tuyita the hero of canals ggorogoosaayo nga teriimu birowoozo kiba kitegeeza nti oba otandika okubeera nga owuliriza eddoboozi lya Katonda kubanga talekerangako kwobeera ng'ayogera naffe buli kiseera ayogera naffe omwagalwa tewajja kunoonya ggulu naye otudde mu ggulu buli kadde ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga oyingiza ebirungo eby'eggulu ku nsi eno kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa nga newankubadde waliwo ebintu ebitawoomesa nakabululu n'amawulire agweraliikiriza okuva ku tivi zammwe rediyo zammwe wamu ne social media abaagalwa byonna bibategebwa kubanga tebayagala kubeera nga mutegeera amazima gammwe abaagalwa bino bibaleetedde obuzibu eri abangi okubeera nga bakkiriza nti ddala kwagala ye yekka akola obutonzi bwonna okwetoolola sseŋŋendo eno omwagalwa musobola okulaba obubonero obw'amayengo gano ag'okwagala agakolera mu busirifu okwetoloola sseŋŋendo zammwe nga abantu abatono n'abangi nga batandise okubeera nga bakuŋŋaana bateekewo enkyukakyuka ez'omuggundu okwetoloola sseŋŋendo na ttimba nga bakyusa gye twandiise energy field ey'amayengo ga sseŋŋendo kino kisobosoze okusobola okubeera nga kinaabula n'okuggyawo amayengo gonna agatali ga ddala ago agatudde mu mpulira yammwe ey'obuziba agava mu mayengo ag'okutya ag'obukoowu agenge ag'okulamula wamu n'ag'effutwa ago aganyenyiitira mu bifo ebisinga obungi era ago ge mayengo ge muzze mutambula nago mu lugendo lwammwe mu bujjajja bwammwe abaagalwa amayengo n'ejjengo ery'okwagala liyingira sseŋŋendo na ttimba era nga liyoza ebyo byonna ebitali bumu wamu n'ejjengo eryo mu ngeri eno abaagalwa mukole kyonna ekisoboka okulaba nga muzza obuggya okwesiga Katonda atudde mu nda yammwe nga mukola kino kijja bayamba mu ngeri ey'okuzuukuka kwammwe nga ombwannamunigina kibayambe okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amazima gammwe agabatudde mu nda yammwe temwetaaga muntu mulala yenna oba kintu kirala kyonna okuggyako Katonda atudde mu nda yammwe
abagalwa Katonda bwatyo waali era nga y'atudde mu buli kitonde kyonna. Nga newankubadde atudde mu ndabirwamu etafaanagana na ndabirwamu ya bulala, naye Katonda ye ndabirwamu etudde mu buntu mu bwannamunigina. Era ng'atudde mu butuukirivu obutuukiridde mu buli kinnoomu ku mmwe. Essanyu lye kwe kubeera nga mumanya n'okufuna okutegeera n'okumanya okubeerawo kwe okutakoma buli kadde eri abaana be. Kubanga muli baana abava mu luse olutukuvu olw'omwoyo olutasobola kubeera nga luva okuva eri maama wammwe Namugereka. Abaagalwa, buli kiseera abeerawo okubeera ng'abalindiridde, okubeera nga mulondawo okuzuukuka okuva mu kirooto oba okuva mu kirooto eky'entiisa eky'obulamu obutali bwa ddala, musobole okubeera nga mulinnya mu ddemeezi lyammwe ly'okubeera nga mujjukira nti kwagala ye yekka era ng'atambulira mu kadde akakakati. Buli kinnoomu ku mmwe mu kadde kano muyina ebirungo eby'enjawulo era nga mutonda ensi yammwe nga mukozesa amayengo gammwe agatakoma agatudde mu nda yammwe. Mukitegera abaagalwa, naye buli we mutambulira mu kadde akakakati kibayamba okubeera nga mulinnya mu maanyi gammwe agaddala. Naye we mutatambulira mu kadde akakakati mutambulira mu kirooto eky'obulimba ekiba kibatuddemu mu kitambo kyammwe ng'abantu. So kyetaagisa mmwe nga kennyini musobole okubeera nga mulondawo muve mu mayengo ago, mu kifo ky'okubeera nga mutyambulira mu mayengo ago agabaleetera obulumi n'okubonaabona. Mudde mu mayengo ag'essanyu n'eddembe agatudde mu mwoyo wammwe mutukuvu. Mukitegera abaagalwa, byemuli okuyitamu mu kadde kano mwabirondawo kibasobosezze kusobola okubeera nga muyiga mu bulamu buno nga muli mu nnyama. Kino tusaba mukitegeere mu ngeri eno, nga mwaŋŋanga ebyo byonna bye muyitamu mubeere endabirwamu ey'okwagala, muyambeko okuzuukuka okwa emyoyo gyonna egyawamu egitudde ku ssengendo na ttimba. Abaagalwa, muli kuyamba era ng'okuyamba kwammwe tuli kusiima. Nga newankubadde wandirowooza era wandifuna empulira nti tewaliwo kigenda mu maaso, naye omwagalwa, buli kintu kyonna kiri mu butalabika. Tusaba weggyemu endaba yonna eriko ekkomo mu lugendo lwo, otegeere nti ekikula kye ekyaddala tekirina kkomo, nga w'olindirira okusobola okubeera nga obutalabika obw'ekikula ky'ekyaddala eky'obulongo bwo busobola okubeera nga buyanjuluza oba okusoosootera olugendo lwo maaso go. Abaagalwa, amakubo ga Katonda tegakoma. Naye obutonzi buwa ekitiibwa buli kusalawo okwo okw'obwannamunigina nga ggwe. Kubanga Katonda respecter awa ekitiibwa buli kinnoomu. Naye waali okubeera nga era akulaga ekkubo okudda ewaka, okudda mu kikula ky'ekyaddala, kasita obeera nga osazeewo n'owuliriza obwakatonda bwo n'okwagala kw'obwakatonda okutudde mu nda yo. Okwagala kwa Katonda okutudde mu nda yo kwe kwagala okutakoma. Okwagala kwa Katonda kuli eri buli kinnoomu eri omwana w'omuntu okusobola okubeera ng'azuukuka n'okumanya nti ye kwagala, era nga bw'atyo w'abadde obutakoma ng'oli bumu wamu ne taata wo Tonda. Kwagala ye bulamu, ge magezi agatakoma agayenjiwala era agatakoma agatudde mu buli kitonde kyonna, ageeyongera okubeera nga geeyanjuluza mu buli kanyomero konna.
kikusobosa okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nti buli kino omu atuddemu amayengo ge gamu era ndabirwamu y'obutukuvu obwo. Mu ngeri eno otegeere nti toyina kkomo lyonna mu busobozi bwo, nga newankubadde ng'otudde mu nnyama yo olaba nga oyina ekkomo, naye toyina kkomo mwagalwa, toyina kkomo. Otudde mu bwaguuga bw'obutonzi bwonna era essanyu eryo erikola obutonzi bwonna bwikulindiridde okusobola okubeera nga ozuukuka eri amazima go. Omwagalwa, w'ozuukuka weesi osanga nga olinnye mu ddemeezi ery'okwagalako okwo kwe wateekateeka nga tonnaba kubeera nga ojja mu bulamu bw'ensi eno. Era naawe ne kikuyamba okusobola okubeera nga oyambako abalala okubeera nga bakola ekintu kye kimu, okusobola okubeera nga balondako amakubo gaabwe agatudde mu nda yaabwe, mu kifo ky'okubeera nga balondako amakubo agawabweru waabwe kibasoosoza okusobola okubeera nga badde waka. Abaagalwa, mwenna muzze munoonya ekkubo lino mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega okusobola okubeera nga mudde waka. Kati musobodde okubeera nga mutuuka, abaagalwa, mumanye nti muli bitonde birungi era ebitukuvu. Kubanga Katonda kyatonda kitudde mu butakoma, kirungi era nga ye yabatonda. Mu ngeri eno mwebaze ebyamagero ebyo ebibatuddemu. Mumanye nti maama wammwe Namugereka buli kiseera atudde mu nda yammwe era muwulirize okwagala kwe buli kadde. Mubeere mu kwagala okwo. Mubeere mu bulungi obwo obutudde mu nda yammwe nga newankubadde muli mu nnyama y'abaana b'abantu mbwassekirwa kya ttaka. Tewaliwo ky'osobola kugereganya n'empulira eyeetudde mu nda yo. Kubanga temenyekebwangako, tevangako kuva eri mmwe, buli kiseera tekoma, buli kiseera ebadde wamu nammwe. Y'ensonga lwaki mwetaagisa okufuna akadde okusirikako nga muli mwekka. Oba we kisoboka mufune mukungaane nga abantu ab'egganda ery'awamu, mukole ebikolwa ebyo ebitudde mu kwagala, muyingire mu yeekaalu yammwe, mwejjukize okusobola okubeera nga mwesiga okwagala okutakoma okutudde mu nda yammwe. Kubanga mwenna muli baana ba Katonda abatuukiridde era abatukuvu, muli bitonde ebitukuvu. Mwebuze, mubeera nga bazadde bammwe batukuvu ate mubeera mutya mmwe okubeera nga temuli batukuvu? Kubanga muli bumu wamu naye mu kwagala okutakoma, tewaliiwo na microsecond konna ke mwali muyawukanye wamu n'obutukuvu bwammwe. Nedda, mwerabira bwerabize. Mukitegera, bagalwa, mukole ekyo kijja baleetera eddembe mu nda yammwe, kibajjemu empulira yonna ey'okulowooza nti temusaanidde. Mwesiga amaanyi g'obutukuvu obwa maama wammwe Namugereka obubatuddemu. Kino kye kijja okubeera nga kiyamba okuzukuka kw'abaana b'abantu abaawamu. Okubeerawo kwammwe ku ssengeno nnattimba kwa muwendo era nga tewaliwo asobola kubeera nga abasikira. Abaagalwa, leka amagezi gammwe geeyongera okubeera nga gabayamba mu kuzukka kwammwe ng'ak'obuntu n'okuzukka okwawamu. Kibasobosoza osobola okubeera nga munoga ebibala ebyo mwajja okusobola okubeera nga munoga mu lugendo luno. Nsigadde nze muganda wammwe Saulo. Wabawo, nga sinaakubeera nga mmaliriza, abasinga mu buzaabuzi bwa lwaki mu nsi ey'omwoyo tuyogera maama Namugereka. Ensi ey'omwoyo mu buziba etuddemu bwa Nalongo, ate mu nsi ey'obulabika etuddemu bwa Ssalongo. Y'ensonga lwaki ab'ekizikiza baabagamba kitaffe, naye kitaffe yeffe. Projection ezaalibwa okuva eri maama y'abeera Ssalongo.
So it's not it's each ekintu kyebagamba nti no nti nti musajja na mukazi nedda buli kintu kyonna Ssalongo oba mukitegera y'ensonga lwaki omwana mu butalabika asooka kumala kuzaalibwa mu birowoozo then n'amala n'afuuka Ssalongo y'ensonga lwaki Muganda waffe Yesu agamba nti nno ebya taata byange n'ebyange bya taata kubanga omwana kirowoozo asooka mu bwa maama maama n'amuzimba that is bwannalongo wamuzimba n'akula then n'amanifestinga n'alabika okuva mu butalabika n'adda mu bulabika awo n'afuuka Ssalongo y'ensonga lwaki ebya omwana kirowoozo n'ebya taata obulabika bye bimu kubanga bakolebwa amayengo ge gamu so nsaba muleme kubeera nga mufuna kanzunzu ahead wacha ayogera ku nnalo wacha ayogera ku mama namgerika natayogera bonna bali bumu kitegera ensonga lwaki okwowola omusambwa ogumu katugambe nti lubanga ne mama naye abeerawo tosote batambulira wamu kitegera so kino kibayamba okubeera nga we mubeera mukowoola mukowoole bonna babiri kubanga osobola okummibwa olw'okuba nti weerabidde ekitundutundu eky'obulongo bwe okitegera weewaawo so kino nsaba kireme kubanga waliwo eyampandiikira ku YouTube n'agamba ekitegeeza Katonda mukyala Katonda tayina sex Katonda atudde mu bubiri embwa ekibwa Ssalongo n'obwa Nnalongo so okwowoolamu omu oba okwowodde babiri okitegera weewaawo kale akume